Oye, las dos se lo te. Nunca se lo tengo. Y yo para un bulli Jajja aba alina okukulaga nti ogenda kutwala kino oba kino mu banyolo oba mu bunyolo kuba ogwo guba mwali ogwa bunyolo era nga binnyonnyodde oli nti omusambo we gutuusa omwali ogwagwo mwe guba gwogerera kakati kirwadde ekimukulu ekyo ekiba nga ensimbu oba nga ki olwaleero badde ginamu waddagala ng'ate ye abadde bufubampe kwe ggamba lubaala ayinza n'okugamba nti gwo osanga gumulalu kakati otabuse eddagala olyanse ku mwana lya batabufu ba mutwe nga kitegeeza siri eryo erya endwadde emuluma kugamba osobola okulaba omwana ne mukola kino ne mukola kino naye nga ate si kyekimuluma ne kireeta obubaka obwo ng'ate kimuluma kirala lubaala agamba oli mulalu kakati siru ensonga eyo nadde njagala wobeere nze musozi olweyoko oba kinaasoboka simanyi kubanga nateekateeka luli ne sikufuna kugenda naawe okeereyemukko naye ku luno okuteekateeka gye ndiko nadde njagala ogendera naye ogenda kulwayoko ku bulina okukola ensonga z'amayumba ezo zonna zijja olwoto olweyo nokko ddala nga ng'ennaku 9 tulabe jajja kyanaakugamba era bw'oba nga okola emirimu gy'oteekateeka ng'omanyi ogenda kutambula mu kkoolo eyokka.